abumbe bujobula mubwo abumbe bujaba nabo abali basikenkira muri nyali ya mukamu wafu Yesu Kristo mwana akatondo mulamu gayogere ne dobozeri wa gru ogambe ntimukama bumba buja bumba buja bujobula mubwange bumba butamakagange mukama abumbe bujemiri mojo muri nyali ya Yesu Kristo mwana wa katondo mulamu abumbe bujaba nabo kabaka baba kabaka abumbe buja omwami woyo amuje mukama getata ekyo bwenzi ekyo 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 kunywa mwenge ekyo muri nyali ya mukama wafu Yesu Kristo ekibade kinywe senja gaba nabo laba mukama abumba bujobula mubwawe muri nyali ya mukama wafu Yesu Kristo nazalisi laba mukama abatukuza ne musayo gwenda gano kabaka waba kabaka tata ndeko musayo gwenda gano guru anirirwo mukazi oyo wokati mu family ye muri nyali ya mukama wafu Yesu kabaka waba kabaka abado mugumba abadaga mukama batandiso kumulangira kino na kiri Masima dala mkama wange tata tansono kwecha wa Haya gala usiba nebinti vya deye wabwe Mondi jeba muzara Laba katondo yo Haya jukira mkama wange tata Elizabezi Laba katondo yo Haya jukira mkama wange tata Kana Laba katondo yo Haya jukira mkama wange Sara Na wakujukira muli nyari ya Yesu Kristo mnazaresi Ndaba mkama kumpira na abalongo Bali ukeba swazi we Muli ya mkama wafu Yesu Kristo Omwana wa katondo mlamu Kabaka waba kabaka tata Baibuli chepe somesa No gamba mwisaya Ndinze katonda zara Nange sirizaza Muli nyali ya mkama wafu Yesu Era notu kakasa mkama wange No gamba tuwalibira chigumba Masa katika fe Muli nyali ya Yesu Kristo wana wakatondo mlamo Echo nchirangiri de Kiba bire kwa muli nyali ya Yesu Muka sera kanuke nyali mkama wange tata Mukama wange tata mukama wange Yesu Nazaresi wagamba kya mateka tunafurumanga no mugisa buli kumakya gamba nti mukama makya galero tata mukama no mugisa gwange mufurumana no mugisa gwange gamba nti mukama buli kinda sako mukono chona kirabo mugisa muri nyali ya mukama wafu Yesu gamba nti mukama mbere wa mugisa mukibuga gamba ndi muwambere wa mugisa mukyalo muri nyali ya mukama wafu Yesu Kristo mwana wa katondo mulamu musajja gwa mukazi gwe olwalero nkusabide mukama kugule Eri aba fere mukama kugule eri aba be mukama kugule eri aba temu muri nyali ya Yesu Kristo mwana katonda obula mubwo mbukwe kanso msayo gwenda gano ogwa mukama wa Yesu Kristo mwana katonda abagenda kuviza mugiene mufune visa za mwe kubanga cha wandikwa muzaburi kubyonyirwa munana tuo tunasabanga mukama natuwanga mawango kubirwa busikabwa fe twaro busikabwa muri nyali ya mukama wa Yesu era nensodeze so kubira matwale fe era nkusindika mu matwale go enyonyi gendo zifule taxi muri nyali ya mukama wa Yesu genda ku interview mukama wange omwoyo akatonda kulembere ngo muri rogocha muri nyali ya mukama wafu Yesu wakati mu interview kabaka waba kabaka mukama kurwanirire mukama yabakudira mu buri kibuzo kyone kibana kubuza ngira nkusabide ngo omwoyo mutukovu wakati mafuta ngo omwoyo mutukovu ofe muri mogwo muri nyali ya Yesu Kristo mnazaresi mukama sirema kusabira mukama wange bagenda mukoti ali wanu mukama wange wagala kutwala kibanja ki bagala kutwala nyumba ye bagala kuchankarania ebintu ye muri ya mukama wafu Yesu Tuine loya singa ba loya O ya salo msango kwa mazima Bamuita Yesu Kristo mwana katonda Ya salo msango wakati Womu seja tati ya katonda yes. Muli ya mkama wafu Yesu Muluke sura ya kumina munana Kabaka waba kabaka tata Ngoyo mchara na mwanu oyo Mazima dala mkama wange sebo Ya kutengeza angabulutakia Oyo Nomu salo msango nomu labewe Mazima dala mkama wange na adizuwe bibie Na we mkosabira mkazi gwe Nga mkosabira msajia gwe Abadei nomu sango mkoti Laba Fairo bagisa samu Mukama kudize bibyo Gamba nti ebyange babinziriza Gamba nti mukama ndi muwanguzi Muli ya mukama wafu Yesu Kubanga kya wandikibwa Tomusajjo bwabera kulwirwa fe Omulabe wafe yani Teri mulabe wo Muli ya mukama wafu Yesu Kabaka waba kabaka tata Nga nyimirite mukama mu Zaburi ya 15 Olunyiriri lwa 2 munya Mukama abamba zamanyi Agasinga gabarabe bamwe Teke yes. mikono jo mubango chogere Ogambe nti mukama nyamba zamanyi Manyi, aga singa kabarabe bange obaraba baloga nzenga nkura akurana obanaba basera amazima tata abana banyenga basoma ngambi bibanja ngogula account yongebira ko kosente mukama kwate bikolimo byabebyo tata bifulo mugisa muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo mwana akatonda nkulangide ko buwanguzi nkulangide ko obujulizi oruyimbo ruja zabye kunabiri mukaga tukirire bwa mugwa mukazi gwo musajja gwe nti mukama bya sumulo bisebe basayuni twali ngaba lota akamwa kafuna ko kajuzenseko ndangide nseke yo mukazi yo yabadakaba iyo musajja yo yabadakaba
ndangido obujulizi eri omusajja oyo eri omukazi oyo ndangido oluyimba olujja togenda kumanya olugendo okuva naye mukama akumpira oluyimba olujja ng'oyimba ng'abaana ba Isirayiri obali bamaze okuwangula abalabe baabwe ne bayimba oluyimba olujja naawe genda oyimba oluyimba olujja togenda kumanya olujja omwoyo omutukuvu yagenda kukuleetera yennyini ate nga toyimbangako tolinaokubadde tolina na kalibamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekyo nkirangiridde kibabeereko okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu mu kaseera kano kennyini tugenda mu maaso n'okusabira abalwadde ng'abalwadde mukwata waluma mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda lidiya ribokosaka tuwali kuzikiza omulwadde ayina omulwadde ng'ali mu condition mbi nyali maisi omukyala alina pressure nazadde abaana pretty much Oh my God. Come on, Mucharemi, Mukama, Musamaso, Mucharabala, Bonana, Manaba, we wow. Come on, by Musamo Masakato, Maya, Manakato, take Anakato, Masoko, Mukama, Masoko, Tonomasigua, Sigum, Mukama, Bakumira, Mumbutan, Nakos, Mazam, Mukama, now Mukama, that's the Mukama Bakuma, wow, come to a Sabi Dobukumi, Polo, Maya, Yuda, our son, I said to my child, call it Abba, Nabu Mukama. Nabali mu biglass byabo mali bali mu beta mukama ata mbasabi dobula mu buvewa katonda masabi damanya katonda okubasanga mu chibeta mukama tato mwesu wake bafumite misuwanga tebala ba misuwa mukama nangi dobula mu lekobere ko byo fixinga mu mubiri gwe tulangi dobula mu eri abana bona prima cha malwa ya genja ulona mira mukama feso mwana katonda mula mu nyimusiza na ba mama babona abali mu condition izo na mukame mbi kata ya lebo zata ya haba ina pressure mukama na nasula utasule wo mukama nangi damanya katonda ga tereza buli pressure nane gaji tereza mukama tulangiride okuka kwa pressure tulangide mukama kutera kwa pressure tulangide mukama kuonyezebwa amachagalo na nyine buyinza na bachala mukama abasaka bulinenga bakama bamutwala mleba mukama na nyine buzo mulongo sama abana batu batadde mu maaso go mukama nato mwesu gwaleka mukama fulume fyetanga bala mu bulungi noyo gubadde basubira okutwala yo mukama nali nkirabye ko mukama nochi ko ya Margaret mukama musu Margaret nga mukama bwa